Abaagala okukwatira ekibiina kya FDC bendera okuli omulongo wa Swabirigwa ne Patrick Amriati Oboe. Oluvannyuma lw'okuzaayo empapula mu kibiina akulira ebyokulonda Totereebuka Bamwenda n'akakasa nti basaanidde. Kati baakutandika okutambula okwetooloola eggwanga okukuyega abalonzi. Bino byogeddwa omwogezi w'ekibiina kino Ibrahim Ssemujunganda. Mu lukungaana lwa bannamawulire lwatuuzizza ku kitebe Najja Nankumbi. Baakutandikira mu Buganda n'oluvannyuma batalaage ebitundu ebirala. Biri bagenda kutandika campaign. Niyo olw'embeera gye tukoleramu ebyobufuzi kampeyini zaabwe zigenda kuyambibwako ekibiina kya FDC. FDC yasazeewo bakandidati bombi tugenda kutegeka entuula ezaba delegates. Ku lunaku lwa Mande, meeting esooka egenda kutuula ng'ejja kubeera mu district twagiyise East Buganda. Eja kubeera mu district ezaakolanga Mukono. Basabiddwa okuteekolokota eri balonzi kyokka babamatize nga bakozesa olulimi olulungi era ng'enteekateeka eno ejja kutandika ssabbiiti ejja. Mu yaweereddwa by'ateekwa okugoberera mu kampeyini zino. Tusuubira nti tewajja kubaayo alumba munne kuvumagana mu kampeyini. Buli omu ateekwa kwogera nsonga zikwata ku FDC na zikwata ku Uganda. Mungeri yemu Ssemujju ku lw'ekibiina alaze obutali bumativu ku ssente ezaagerekeddwa aba minisitule y'ebyobulamu okukebeza abantu ekirwadde kimunabe mu ngalo. Bonna agamba nti abantu beesasulire okukeberebwa COVID bagenda kudduka. Kubanga omuntu omu n'omusaala gwafuna teguweza 24 omwezi. Kakati omugenyi nti ate babanga balina okwewola bagende bakebere COVID. Mu ngeri yemu, abavubuka okwetooloola eggwanga basomeseddwa aba Open Space Center ku Eureka Place Entinda ku ngeri gye basobola okwenyigira mu by'obufuzi nga twetegekera okulonda kwa bonna okw'omwaka ogujja. Ashraf Kakaire, omu ku bakulembeddemu enteekateeka eno, alaze ebisinga okulemesa abavubuka okwenyigira mu by'obufuzi omuli n'ebbula ly'ensimbi. So twalowoozezza nti nga bwe tuzze tukola mu programu yaffe ya Ready to Stand nga tugezaako teekateeka omuvubuka okuba nga nti asaanidde oba agwanidde okulaba nti atwala entebe yonna gy'abayeegwanyiza mu kalulu akaddako. Netwasalawo tubagezeko okubabangula mu ngeri ki gye bayinza okunoonya ebikozesebwa. Mu musomo guno n'abaliko obulemu tebalekeddwa mabega. Okusinziira ku Mwambu Musa akiikirira abaliko obulemu ku lukiiko lw'abavubuka olw'eggwanga olwa National Youth Council. Ngaffe abavubuka abalina obulemu tutera okutya okweyingiza mu by'obufuzi nga tugamba maama ebyonka byetaaga ssente nnyingi. Nze Ismail Nsubuga ne Ronald Kakoza ku Bukedde TV.